Omwogezi wa polisi mugwanga Fred Enanga ategeeza nga sabbiiti eweddenga bw'ebadde mu butabanguko mu maka obuwerako naddala mu bitundu eby'omu byalo nga kino kivudde ku butakwatagana mu nsonga ez'enjawulo ez'amaka. Polisi mu kitundu ekyayisinjiro eyina omukyala gwe bayita Kicuncu Sylvia w'emyaka 5-6 ng'emuvunaana okwekobaana ne batabani be babiri omuli Katushabe Aloysius myaka 4 ne Yehuze Ronald myaka 3-3 awamu ne muliraano waabwe gwe bayita Tukwatanise Moses myaka 3 ne balyoka beefuulira kitaabwe gwe bayita Byenyineemwe Ben myaka 6-7 nga badde chairman MC3 owa Nyamisindo Parish Masha Sub County District Eyisinjiro bali bamulanga kuwasa mukyala wakubiri. Ono era asabye abavuzi b'ebyamaguzi ku luguudo lw'ejjinja Mbale okubeera abeegendereza nti kuba waliwo bannakigwanyiza abatandise obateega ku makubo ne bababbako ebyabwe nga kino kiddidde ekimotoka ky'amafuta ekyawambibwa abazigu oluvannyuma ne bakisanga ku ssundiro ly'amafuta erimu. Bwatyo n'ategeeza nga bamanija b'essundiro lino babiri bwe baakwatibwa okubayambako mu kunoonyereza. Bakondo bano era nga bakozesa emmotoka ekika kya Toyota Wish baayimiriza taka ya mafuta namba UPH 9U ne trailer yayo namba UAT09W ne bagiyimiriza mu kitundu ekyewandako magamaga ku luguudo olugazi oluva e Uganda okudda e Kampala. Bano baasobola okuwamba tanka eno ku mugoba waayo gwe bayita Odiek Douglas ne Tanman Okello Emmanuel ne bakuliita ne tanka eno ey'amafuta ezaali zivudde Kenya nga zoolekedde Fort Portal. Okwakuddala aba Flying Squad nga bwe tubagambye ne URA awamu ne poliisi ejjinja baasobola okulondoola amatanka eno ne bagisanga ku mailo 2 ejjinja North Division Bajafra Petrol Station ne Katono Anita nga bano balina okutukulembera eri omwami gwe bayita Isima nga ye mubbi nakkondo akyakulembedde mu bikolwa bine ebyobubbi kw'olwo. Enanga era agumiza bannayuganda ng'endooli tezibadde wakati wa Uganda n'eggwanga lya South Sudan nga bwe bamaze okuzigonjoola bwatyo n'asaba abantu okusooka okubeera obulindaala. Era mu nteeseganya zino okukaanya kwasobodde okubeerawo ne bakkiriziganya nti ebitongole ebikuumaddembe bijja kuba birawuna ebitundu awamu then n'okulaba nga empuliziganya yeeyongera wakati w'abakulembeze ku sayidi zombiri n'okuba nti ejje erya liva mu kitundu ekya Gobiri mu disitulikiti ey'e Moyo basobole okuddayo e South Sudan. Ate ye omwogezi w'ekitongole ekigaba endagamuntu ekya Nira Osborne Mushabe asabye bannansi abawaayo endagamuntu zaabwe eri abagwira okufuna ebiwandiiko bya kuno okukikomya bunnambiro bwatyo n'ategeeza nga bwe bagenda okutandika okusomesa abagwira engeri y'okufunamu obutuuze bwa Uganda nga tebamenye mateeka gonna. Nkalawo okulabula era abannayuganda bonna oba abannansi baffe b'eggwanga lino abagezaako okuwa endagamuntu zaabwe oba national IDs oba DSD kweri abagwira oba abantu abatali bannayuganda nga mugezaako okubayamba okwewandiisa bafuuke abannayuganda mulekeraho okubawa ki endagamuntu zaabwe kuba bwe mba mubawadde endagamuntu zaabwe kino kitataganyiza ebyokwerinda ate naffe bwe tuba tugezaako planningira eggwanga oba okuteeketeekera eggwanga kiba kituuza emabe tugenda kugezaako okubanyonyera okutandika Monday next week okulaba process oba procedure gyolina oyitamu oba emitendera gyolina oyitamu okufuna obutuuze bwa Uganda nga tewazaalibwa wano ate nga oyitidde mu mateeka. Simaiko Kananura nga ye mwogezi wa poliisi y'oku nguudo era alabudde abavuzi b'ebidduka eby'enjawulo obutavugisa kimama naddala nga tusembeera ennaku enkulu. Obubenje 10-15 obwaviira mu abo abavuga ate ne bayisa obubi then obubenje 9-3 buno bwaviira ddala waba abavuga
enima. Police yebituka egenda maso lokole kwekwito ebyenja olo n'ebintu ebirala okulaba nti waliwo obutebenkevu ku nguudo ekyo tukubiriza eri abo abakolesa abakubo bonna okubanga beegenderevu naddala mu buseera buno okubanga era bagoberera amateeka ag'oku nguudo. Wandeme Peter yabadde akuladde Delta TV amasukkulumu.